Megatron koli fetu yoku nti tukuweleza gomrunji atambula na fe eranga wola bao oyo dana Nabatanzi ya abadde mu nyonyi ya Uganda Airlines abasinga bajitale basirebu bajitambulira wa nyonyi nunji nyote inabuzi teinabuzi iyo uli ajitanka naye atajiri nyangako aonno yabadde agenda ko mugwanga eri attacke alright olwo lwali olugendo lwe ndozo omulabawo that was nyonyi ye yagala awo yali agenda then tuinanga akoma ono kuma muka video keka not so so mwana muwalono jukira nti omanyi wokole nnyo ufuna obudde obugenda n'obumulamuko naddala ng'oli mukozi mulungi teri mukozi mubigwe wabawa ne kuruno yabadde n'ebyanda ebinyirira vacation yenu teyamusaze vacation ogira biraddala omanyi bagamba abakyala abalungi tebatera nnyo kutambula n'abakyala abalungi omwana nnyolo naye engombe engombo Nabatanzi yajijewo abaana amabere gundi galinga matutu gati he dinza nokufumita enyoli ene mabega zisagala busagaze ziti obalabi daddalanga bwe batambula obalabi ani go obalaba flag kitufu bayino kwata flaga yegwanga eri omuntu akwata flaga yegwanga nolabi daddalanga tatanye kitibwa kyegwanga nirabe kitibwa kyegwanga okiwebwe kiti bana bano omwana ono nabadde ko wali ku mukutugo gwa Instagram nenga abaya ekifana ite kinagenda nayo baka video nga Mr. Tina loading nga Mr. Lee ya like you yachi roza ko bulowoza oba yagala isa okati ataba na ba media bayine ngirije ba mu hypinga mu kati ndoza na yageza ko muliro gukuma fire burning ojuwa fire ojuwa muliro manyo mchalo ye chichusa no mutima gwe buba muntu butono nnyo nagana yo mwana ono rwachi simu obudde ate mistari na uruvubuko urulapa. Okay, all in all, chenja kukwea nti mbagamba, nti mwana mwala kati ndoza, bativi personalities, haba singa, haba ni mugwanga ni ya Uganda, ya singo funa sent. By the way, she's one of the kwa greatest. Kwa kati, tutumulira, aina diru mpiaje ya funye, ya Bailey's, okay. Mwingogo, wabagaga, okay. Jukira nti, ne darling kwali, chino chimutekawa, chimulekawa. By the way, soka chongero kututumula brandi ye. Nga TV personality, nga actress, ochitegeera. Chine ngeje chongero mbomingamu. Chitegeza wabata andi sokufuna endorsement deal zezo, nga darling, ochitegeera. Labi kila ndoza katipa gena tani kumokuba kubuviri wabwe batunda. Kwaali, kwaali, aine vizigo kwaali. Okay. Ndaba, ne posti zao kula kubono, ne Lydia Jasmine. Okay. Beba ntube ndaba alabe nyo. Ochitegeera. Ate nsubira, chino nchua mpando oza yange. Uwenya kute video nalaga enyonyi ya Uganda Airlines. Waliwo diru hita. Waliwo diru, true. Kumakati, face ya dana Nabatanzi, temalaga la bikilabuli wamu. Chizivu. Mbo okoza akaziko kwa kaka zironziro. Okoza obuntu ntu. Mwajara bike. By the way, muntu watani kufuna endorsement deals kwezi tu. Initially wano muntandi kwa. Ateno labanga yeyonge de okolo obulungi mumirimu jeja atambuza chitegeza endorsements nyingi nyoze chaja era Diana Nabatanzi omukuba TV personalities betugenda okwogera ko mugwanga wano nti bakola ensimbi ne bazinoza ekisooka ye branding ze bulungi nyongo omuntu ye treatinga bulungi nyongo omuntu olabira ddalanga buli kampuni yandibadde ekolaganako n'omuntu ow'amaanyi ng'oyo. Kino kiwenno kibe kya kuyiga eri abantu abagwa mu kaliba yemu ne Diana Nabatanzi. Eri abali bamu attacking aba TV personalities banne ku media house MJ sijja kwogera. N'endowoozo baba kino bakifunyemu eky'okuyiga. Just bali baagala ntalo. Tetwagala tukwekeza. Yali Zahara Toto. Okitegeera. Yali Zahara Toto nga yasimbye nnyo omwana nnyala. Naavayo n'abanga amugambako. Kuba kati Diana ye muntu atabeerabeera mu ntalo. Kuba kati olaba, by the way, omuntu ng'enanga anakuwa deal ezo. Atunuye neisayo. Audience oina kyenkana ki. Abantu ona influencing abantu okukozesa products zange zino zenkuwa. Zahara Toto entungirira gyatungiramu ebigambo ng'ekyalaani. Nobutewa respect kubate twagala tukwekerere bintu tojafuna deals zino okitegeera kati ndoza na yafunye mwecho okuyiga omuntu gwa bali ba attacking abichi abalaze nti abalese miles and miles okitegeera mukwa chivinga ebintu nga bino ekyo ekintu ekyo kya Uganda Airlines kino kino kya Uganda Airlines no kwata Uganda flag at the same time ngalaga na Uganda Airlines okitegeera walibo deal eyinza okulaika nti atebaluka era bwe tunaddawa ne tujo soso tulakumega tuni tewewunya omanyikati bana abaana
BBS tegenda kuwa sendi zikumara BBS chinene yegenda kuwa bukadde busatu nenga saa wenu naba imbi be Uganda obana aba imbi munsi yona mwe bajja sendi ziziba endorsements kubaka cholaba tuina shiba shiba ina Westlake Water aga amazi akakati ono aina shiba oliki pad zezo zizo oba kampuni zize kakati agundi spicy aina yaketi yaketi bakola amazi baina bijuice bibakola bano bafik famaika aina amataga gundi kati jesa ne gundi ne rema ne rema rema aina hima hema water ne jesa kwali ne jesa kwali ne spicy dana jesa kwali spicy dana aina ne latu aha ina ne latu spicy dana waluwe ya nimbira mo manyi brandi zinotezeta aga nyoku tatano ainoba KDB charenga nebo baba muwasente mtu wabamu atende KDB charenga simu hubi mbuza ruachi kubaka tu mtu wabaa kutinaga angenda kuwa milioni abiri umwezi ruachi obato gattako it's all about making money ruachi obato gattako kwa KDB charenga beba mkuba wagizibani ba spice ibano abantu boku ground aboku ground atasebo na abantu bana abakuru baba gundi gundi banywa ka kadi byako jukira ka gundi kali okatege kaine ngenje kakuteka teka babo abanyonyola bagamba kava mu gundi za Buganda wano simaye gundi zili zenyine nyine era bakanywa bakanyonyola naye all in all to congratulating Dana Nabatanzi ekintu kino si changu by the way ate bintu bino kubifuna neisayu brand you know branding ekintu si changu brand you know kugeja it's all about endorsements buli bofune esoka making a sure anti okola bulungi to their expectations okitegera eyo kubiri automatically beja kuja eyo kusatu paka siba actress boka siba TV personalities boka siba imbi boka n'abantu abali mu sports okitegera Cristiano Ronaldo obugaga bwaina tebuvudde mupira goka deals abotola endorsement deals bana abasajja abali abagagedda mipira bano ba Beckham Beckham ngajja ba Calvin gundi company ya Calvin Klein okitegera muwa sente zota manyina mwena gamba better face of what face of our gundi our product Calvin Klein kubakati ngayo tukunyonyode ali mku darling okitegera aina Lija Jasmine kwali kati yafunye Baileys emyengeje je bayi uba ekintu obo yonge do chisisi tizabo yonge de ekintu chiteka kuleven a competitor wa Baileys aja gamba olaba omukulu ono agize no Heineken ajaga jango tukuwa milioni bisatu oli akuwa bya obukalu ngoba anti mampa bisatu mampa bisatu banage atenga wanwetulaga bano babanga ba kulwanira kintu kya bagambo wae katukuongeremo sente kitegeza omwana abagenda kulya sente for her entire life ate by the way baserebo abali yabali ku mega choni mfubo kubera anti mwe brandinga mwe furunga nga tugambwa ako mwe superstar by the way ni no mwana gwe oyine bifo byota ina kutambulira mu ni no mwana gwe njagala obi wangu yo fake famaker mwagala nyengiri ja kwasaganya mu ebintu bi the guy is living like a superstar erabo labanga endorsement says azifuna okitegera aine ya Bell aina ya gundi jesa aina endorsement si nyingi ne itel yaliko yali afrisel it was afrisel ne itel ne itel by the way raya nayo yaliko nalaba ko spicy dana gundi wano it is it nenda bako gundi konde boy ukitegera bali ko banji nyaba embi banji chiragachi diamond platinums chiraga gundi brand gundi like ingerije we some stardom mweyo kitegera bojikwa to bulungi sento bojja kuzilia nekati abana bagenda bakoze soli meet befa ko sento zete bana abantu munyirire namu wanomwala yenyini okukwana tojja bela mulungi ngate wefa ko osange chiwale chibi cheki byo nayenga chinyi byo chemo dodde mudoda maso guna situlura myamya atebo bochisanga china mu figa yacho bana ngo mwalo omubinga ina figa nga yefa ko takwa Chema tira. Anso kana chigambo nuna ya gara kukunkwabula. Baba serious. Uroku njiri la kwe kuno. Sabana mwera bidiri. Muve mozanyo. Muja bomba nga muli limelight. Ni mutambuli la mu footsteps za Diana Nabatanzi. Mugenda kola sente. You know industry mwajija mu kola sente. Kola sente. Simu zanyo. Kola sente. Ogule assets oveo. Siku wajitandika u. Gwechobo ino mayanti. Mukasera kano ino ururususo runyirida.
Smile ochaji teka kubuli msanja na agwa matu. Nesa wazo nama embogubu guziku yika. Kakati wete keteke ngebele richa asongo. De smile ojiteka kaba sajabu nane batu mede bikopo. Wete keteke miaka jiri jebu kadejigendo kutuka. Ngoina kwa uli. Otude uli. Ngabaku ita namo kadanyi lida. Okay. Akavibu kajango funa kadai kukalika piu wango kaisamu. Ngabazu kurubabu kilabu kila kujaja inamu. Neba noba jaja abakabeza amu keni naboba tutama. Kale kupega tuniku. Subscribing, liking, and sharing. That is the number turns for you. Iranga endorsement deals Zafuna and Ozamuzidabi. What they say Abagalo Kuranga number we yao, Benanguranga, and a fake zero some zidium, some Kuminatano, as zero Sato Bring would cook some business to Baba to Maso. Murangira ku Megatron, Murangire, what you work? Work. Ochtegate. Wabo Narangira ku Megatron, Yaban to Kakasanti, but ja products Suzo Zikolachi, Zikon Shuminga. So Murangira ku Megatron. Businesses za mumuzi kubwa abantu. Chamala yule kubeda nti musa subscribinga, likinga, gamba muno mega tunamole jegali, stories jeziri nyingi, stories za Lwasa, gravity omutu ju, zona repi tali wano, bache ya gala, gala. Stories zona tuzukulated. Alright. Aona ribo nsele kayogira chikuteka lino, waba umwana, katambika abana, abato, abe mododa, abe kumbia bichi, biyo natubili na wano. Guli guli lewe liriku Megatron. Kujaswe kumirewe kumzuku mkutu. Musabu nungi, mwira.